Basebo ogamba otya fenno tweyagala mu byokusaaga mukulike emikolo gyanyumye ate ng'oseka gyanyumye wadde toyagala ginyume efitina yaki abamu banyizeemu temwabayise anti kati ogwo mukolo tosobola yita bantu bangi kubanga jjukira guba gwakyama ate ekirala nti oba osobola okuorganizingira abantu bato naye emikolo eminene gijja bajja kujja emikolo eminene gijja sofa mwatukubye surprise yabadde surprise naye ate abamu ku ffe twasanyuse nnyo lwaki twasanyukiddeko nnyo Chosen Becky era ndowooza abantu bwenna abatulaba nga tosobola sanyukirako Chosen Becky either olina omutima omubi oba oli mulogo nnyo tosobola butasanyukirako muwalango oyo ekintu ng'ekyo nga kimutuuseeko Chosen Becky lwaki tulina omusanyukirako omukyala alina abaana bana gwe wammwe ku kyalo bameka bawusanga nga alina abaana bana omusajja najja namuproposingira okumuwasa kitegeeza nti tebirabikalabika ekyo kyamagero kitalabika for children a young man buli mukazi gwe yeegomba najja nakuproposingira so kyova twasanyukiddeko Chosen Becky ekyokubiri lwaki abamu ku ffe twasanyukiddeko nnyo Chosen Becky kubanga tulabyeko ku byayiseemu nze ng'omu ndabye ku byayiseemu ennaku gye yalaba okutulugunyizibwa kwe yalaba emiggo egyamukubibwa so bw'olaba bye yayitamu mu mukwano gwe ne mu bufumbo bwe obukadde omulaba leero ng'asanyuseeko omusanyukirako ekisembayo nze gwe mulundi gwe nasoose okulaba Chosen Becky nga at least naye afunyeyo ku muntu ng'amwagala bya ddala nga ye si yeyeeguya because abakazi basobola okitegeera waliwo osobola okubeera mu bufumbo naye nga laavu gwagisika nga gwe yeeguya omusajja naye olunaku bwe lukya n'ofunayo omusajja nga sigwamwe amusika nga wabula ye yajja gy'oli nga atekinga ne steps ngeze ez'okuproposinga ekyo kintu kirungi nnyo era kyovola Chosen Becky tulina omusanyukirako era oba tuwamusanyukiddeko munnanga oli mulogo olina omutima omubi. For starters abantu baagala okumanya omwami avuddewa ajja atya okubanga akwatagana ne Becky because ebigambo bingi no batugamba professor no batugamba driver no batugamba buwa bifaananyi gwenga golo osubira omwami ajja atya okubanga yenyiga ati mu kifaananyi wa Chosen Becky kadiro okujja mu bulamu bwa Chosen Becky twali tuli ku mukolo ogumu sometime back kati nga tulina photographer babu yamwita Sam photographer nga yakuba Chosen Becky bifaananyi buli wamu waalaga naye ng'oluusi abamu complaining nga Chosen Becky bifaananyi byongeremu omutindo bikole booti ne booti naye ng'agamba kasa tulina Sam waffe tutambuze obulamu tuuka ku mikolo tusangayo ba photographers bangi kati oli n'amukuba ebifaananyi n'abimuweereza nga birungi namugana naye nandiyagadde okusigala nga tukola ffenna nzija nenkukuba ebifaananyi ku mikolo gy'olaga naye nga tetumuwa chance because already tulina photographer then one time Becky yatuuka nga Sam alina omukolo gwagenda okukolako nga ate ne Becky alina okugenda ku mikolo nga twetaga photographer Chosen Becky wekugamba naye oli kadiri tumuwe chance yaŋŋamba dde emirundi n'emirundi ayagala tukole naye tumuleete tulabe bw'anaakola kati nga tumuleeta ndowooza kulo ogoba gwalina jjinja nga tugenda tumupiikinga nga tukuba ebifaananyi nga tukomawo naye ng'enkola ye ennungi ng'ayanguya ayibaweerawo ate nga quality eri waggulu nnyo ng'alina gadgets ez'ebbeeyi alina kamera ey'akabi ng'omanyi gadgets zammwe bafotography ez'akabi ng'azirina ng'akola bulungi nnyo kati then ntandika omumanya tugenda olaba mu buntu as a person nga is a very good guy era nsobola okuyimira naye nkugamba Kadiri is a very good guy mu mbeera y'obwasseruganda muntu mulungi nnyo naffe basajja banne ng'atuyisa bulungi ng'alina keya ng'akufaako naawe musajja munno n'ogamba olaba nfaako bw'ati olwo omukyala we abagenda mukola ati okitegeera era kyovula toyinza ssanga muntu yenna ng'alina obuzibu ne Kadiri ku ffenna abakoze nani n'oyo Kadiri is a very good guy. Emyaka gitambudde nno giwerera ddala nga Kadiri tuli naye era n'ebintu by'obufumbo bya Becky ng'akyali ne taata w'abaana be era Kadiri yabibeerangamu nnyo nga agezaako nnyo okwagala okulaga ono omusajja how to treat the woman era ebintu binnyo bye yakolanga okulagaani nga ffenna twali tumugamba Amiri nali muzizaako ebbali nayo yali akikozeeko Kadiri emirundi egiwera naye lwakuba nti ye Kadiri alina steps ze yakolanga naffe oluusi n'atusingako ffenna lwaki waliwo ffenna Becky byatukoledde teri muntu abadde ku lusegero lwa Chosen Becky nga tafunako love kuva wa Chosen Becky because oyo omwala alina love ebyaddala alina obunafu bwe naye alina love era abantu abamwetoolodde balozezza ku love ye ebyaddala
nange kenyini nyini yayankoleddeko pate namba surprise birthday ate kamusendeze empitirivu ng'asanyusa nze era nange era abamu ne banjogerera n'abamu kwabo abasajja nti alabika mweyagala nani ne Chosen Becky banga yali ataddemu ssente nnyingi okunkolera pate ng'asanyusa nze kati ne bakadiru bani bonna bapiti bonna bibakoledde ba driver kadiru teyali driver otegeddwa kwaba bomita driver ye piti okitegedde oli yavayo n'ayogera byayogera oyo Roger bali bamugoba dda biseera bya dda by the way kyamugobya Roger bali bafuna butakkanya nga bolaba omukozi nga takoze bulungi n'omugamba omanyi debbali wendiba ndikwetaze nja kukubira n'oleeta driver omulala kati bwe kyali n'anyiiga n'ayogera byayogera naye yagenda obyogera nga bali bamugoba omwaka gumu nga gwenda myaka 2 nga bamugoba dda bwe yaviirayo okwogera kikiza bina byali ayogera waliwo yali abimuteekamu kozi byahapeninga taliiwo kitegeera madde nkugamba nti kati Kadiro bwatyo bwajja nga is a very good guy nga tukola naye kati olunaku lumu Kadiro atuuka tugamba bannange kuveera nsatu kukola ne Chosen Becky business yange ekuze nnyo because Becky annanga ku pages ze buli wamu atanfunya n'emirimu mikwano gye bagamba ebifaananyi mu biwooli naye nga gyali mu bufumbo bwe naye nga mukwano gwaffe tukola naye ku ttiimu n'agamba kati business yange ekuze ayina company bagita ya Cobweb photography nga business ekuze akola emikolo mingi n'afuna ssente eby'ebiseera nzijukira n'agula n'emmotoka mu ebyo ebiseera ng'obulamu butambula ssente ziyingira kati olw'okusanyuka ennyo okwagala okwebaza Becky n'akola birthday ya Chosen Becky surprise twakola abajja mwajja kati birthday lwakuba nti tebayogera nti Kadiro yali agikoze bagamba omwami ye yakoze iki ali ku resort wali Lweza yali Forest Resort kati ngeza okulaga nti Kadiro yatukubira ffenna tubane tukolere Becky surprise ngeri gyafena gyatusanyusiza ayina y'amazaalibwa ffenna n'atuyita buli omwami weyoza alina kati tumala okusonda ssente naye nga tezimala kati n'ayogera n'omwami namugana yajja muwa kati n'atamuwa awe wava obuzibu n'atamuwa Kadiro n'ateeka mu ssente ze Becky n'ajja n'alaba surprise n'anyumirwa n'asanyuka bamu surprise nze nga tugamba omwami yabikoze kati Becky waabuukira omwami si yabikoze mu kusasula ki biruze ezaali zigaanye ng'ate ne Kadiro ssente zimuweddeko n'agamba muleeteyo ku ssente kati Becky bw'abuukira nabuuza byabadde bitya agenda okizuula nga omwami gw'abadde amanyi si ye yali abisasudde Kadiro yali akoze ki abisasudde naye nga tabisasudde mbwamukwana yebisasula out of kusiima he was grateful the business ye etambula naye Becky yagiyambye okukola ki okutuuka waggulu ng'akola nkugambye yali afunye ssente ng'aziyingira n'emmotoka ngaguze Subaru awo okitegeera kyegamba kati ng'obulamu bwe bututamu tumusanyukireko tumwebaze kwekola eyo birthday naye naffe twadde banyi tugamba Kadiro Becky bambi omuddiza ne zino ssente zonna ozitaddemu okumusanyusa kati enkolagana ne yeeyongera paka n'olwaleero era ne biri bwe baviirayo okwogera luli biri ebyaliwo biri awo wonna Kadiro baali tebanatuuka ku level yakweyagala baali tebanatuuka ku level yakweyagala obukubagano bwabeerawo buli ye ng'akyakola mulimu gwe ng'akola mulimu gwe wadde nti omwami yavayo n'abagambu oyo abadde ayagala photographer ffenna yabitugenda yabiteekako dda ffenna nange baŋŋambako nti mwagala the same man otegera kyegamba buli muntu yagetinga close ku Chosen Becky ng'akugamba oyagala Chosen Becky omwagala okitegeera lwakuba nti kale ffe twalinga machuwanga ebyo tetubiteekako nnyo ssira n'oyo Kadiro yalinga machuwanga naye tabiteekako ssira naye baabimugambanga naye lwaki ebbanga eriiseewo okuva Chosen Becky yayawukana ne tata w'abaana be kati tukumpi ligenda myaka 3 nga baayawukana Chosen Becky okufuna omusajja omupya n'amutulaga after 3 years sikirabamu buzibu wabadde oyagala amala emyaka 10 yafiirwa akaani atafuna musajja amwagala after 3 years ng'obaawukanye n'omusajja mwamulagira bbanga kiri alina okumala nga tafunye musajja mupya kivudde gaffe twamusanyukiddeko senga Chosen Becky olwave mu bufumbo bw'ono omusajja nti bwawukanye enkera n'atandikirawo obufumbo bupya twandigambye tabanga omusajja abaddengayo bulijjo nga tetumanyi naye 3 years now eri ebbanga nze ku lwange ndaba Chosen Becky libadde li mu malofuna omusajja omulala after 3 years because mwe mwagenda okumanya nti relationship ya Chosen Becky ne tata w'abaana be yaggwawo byali bimaze okuyitako kumpi omwaka mulamba n'okusoba mwe mwabimanyire okujja mu mawulire byali byabaawo eya before nga byaggwawo nadda mwaka mulamba n'okusoba bigenda okutuuka okujja mu mawulire kati bimaze okutuuka mu mawulire n'ebbanga eriiseewo bali myaka 2 plus bagenda myaka 3 kuva ebaayawukana era ye wakitafuna mwagala mupya ye bannange tugezeeko okukompeyalinga ebintu bino ebizibu tubaako mu ababadde mu ndongo
mu 2019-2018 Rema bwe yali afuna omusajja omupya gwokimanyi ye Rema n'okulanga n'okututegeeza ko teyatutegeeza ko nti bayawukana ne Kenzo teyatutegeeza yatukwako obukubi mikolo okitegeera ngezaako kugamba abantu nti bwe tuba tujajinga tureetinga ebintu bino ye Rema teyatutegeeza nako bannange nti obuvumbo bwange ne Kenzo bwaggwawo teyabitugamba twalaba mikolo nga gyakukyala nitugamba era mujjukira Kenzo ebigambo byayogera n'agamba oyo abadde aleeta omusajja oyo mu nnyumba yange lwakwebe temusobola byogera ku Chosen Becky temusobola byogera kuba ennyumba ya Chosen Becky amaka gabadde ga Chosen Becky talinaako wadde bbulooka amaka gabadde ga Chosen Becky kyova tosobola kujja mu kamera n'ogamba Chosen Becky waki wadde oleeta omusajja mu nnyumba yange ennyumba ebadde ya Chosen Becky you get my point naye ate era n'ekirala nti biri bye yagambanga nti nasanze omusajja mu nnyumba ya mukyala wange yabadde akolawo kifena twabeerangayo we bava okukola ekiro muva ku kivulu ssaawa 9 mujja ne beebakawo mu ntebe ku makya buli omu n'azuuka nadda gy'alaga photographer naye baka driver naye baka omuyambi we naye baka baganda be naye baka era ennyumba Chosen Becky ebeeramu abantu bangi ne basista bonna babeerayo otegeera kyegamba kati gwe bw'osangawo photographer ng'ate omumanyi ali ku ttiimu tukola naye is that a crime kuba yamusanga mu ntebe n'atandika okulwanagana naye nembuuza Kadiri what happened nampa story nangamba yazze nansanze neebase mu ntebe nga bwe twebaka bulijjo nga tuva ku show n'atandika okuyomba n'akuba abaana nange n'atandika okunkuba n'enziruka ne muviira n'alumba omukyala yena Kadiri iyo story Kadiri gye yampa nangamba that's what happened nembuuza Pete driver Pete naye nangamba the same thing nti nange abadde ajja nansangawo mu ntebe nga neebase naye mwana sitegeera naye kyemmanyi eri kizibu we kyava otandika suspecting ono omusajja yekkeya gye yalaga Chosen Becky yali esukka ng'eri eya pate kati ye ono taata w'abaana kwe yava n'agamba naye ani ayinza kuba nga ayagala ani ku bonna alabika ayagala oli nga nange era bwe bakinteekako olwokuba yali ankoledde pate Chosen Becky you get my point naye ngezaako okulaga nti guno omukwano tegubaddeewo emyaka giri gyonna guzze gukula in the past months naye guzze gukula mpola nga bwe mbannyonnyodde okuva eri emabega n'ebino ebyokweyagala tebibaddeewo emyaka giri gyonna bizze wano mu kaseera Chosen Becky wabadde n'ebizibu ebingi ali musingo mother alina ebizibu abaana balwadde beetaaga yamuyambako yeetaaga kavuga abaana yeetaagako kino nga weetaagawo omuntu oyo akuyambako kati Chosen Becky yeesanze nga Kadiri amubeera kumpi ng'amuyambayambako ku bintu ebimu as a woman love netandika okukula neekula ate love eva mu bintu ebitonotono bwebityo nejja leero ne batuuka ne bagamba omanyi nkwagala ngenda nakuproposinga ngenda kukuwasa what's wrong with that kikyamu kiwaki tetusanyukirako Chosen Becky bannange mwabadde mwagala abeera wanakuwale bulijjo abapostingi abagamba single mother mwagala abeere nga abeera mu bwa single mother paka kufa kati Rema tabasanyusa nga mumulaba musanyufu mwali mwagane Rema naye asigala eyo single mother ate no ye Chosen Becky ngendako naye kubanga ate si yatutegeezaako nti obufumbo bwaggwawo ye Rema notutegeeza tetutegeeza so kino kimulekawa eri society because wazewo ebifaananyi ebirala ebyazze nga bakatabe nyirinyiri bya proposal ate ne wajja ebifaananyi ebirala nga omugole waffe ate alina omukyala gwalina n'omwana ebintu bya Kadiri wakwamu naye abantu amuboogera bibatamanyi Kadiri yalina omukyala n'omwana era ne bwe yajjira otwegatako wedde alina omukyala n'omwana along the way ffenna nga tukyaliwo nga n'obufumbo bwa Becky ne taata w'abaana be bukyaliwo ne bafuna obutakkaanya oli Kadiri ne mukyala we omukyala ne bamusigula n'agenda Kadiri najja n'abitugamba nga baseya n'akola byonna okuzza omukazi byonna yabikola bwe kyolina omumanya naffe ebimu bye tutakolango Kadiri yabikola okuzza omukyala oyo yeetondera omusajja n'akola byonna neetondera omukazi n'akola buli kimu omukazi yagaana neera n'akoma n'atugamba banywanyi nkoze byonna omukazi agaanye n'ebyo byekugamba byadda nnyo ne baawukana Kadiri n'atambuza obulamu bwe nga ne Becky gyali mu bufumbo bwe n'emirimu gitambula naye nga bali baayawukana dda kati byonna bigenza okujja Kadiri yasooka ne Chosen Becky obufumbo bwa Kadiri bwasooka okufa obwa Chosen Becky tebunnaggwawo obwa Kadiri bwali bwaggwawo dda aye n'akola buli kimu okuzza omukazi n'agaana so tebizze kati nti nno Chosen Becky mbwasigudde omusajja okumujja mu bufumbo nedda ono omusajja amaze ebbanga ddene ng'ali yekka dda nnyo ffe we yatutegeereza nti obufumbo bwe buweddewo dda jasiti bino ebifaananyi era omuntu ali mu bisaasanya naye era tumumanyi yakutte n'omuganda w'oyo omukazi
baagala muleeta mu mawulire mbwajja alumirize Kadiru muganda wa mukazi Kadiru gwe yali yawasa kati baagala muleeta mu mawulire nkunyonyola bye bali mu planinga kuba babiŋŋambye baagala muleeta mu mawulire ajje wa Boniface ajje wammwe abagambe nti bannange nze bawa interview njagala kukomerera ani Kadiru era babipulaninga mukazi omuwala akyaganye amugamba sister wange bayawukana n'omulenzi sister wange yamuvinga ono alina omusajja omulala you get naye waliwo ali mu kipika ayagala oli akomewo okitegeera ate ffe abamu kuffe tulowooza it is not necessary it is not called for move on omuwala amuvinze ono afunyeyo omuntu amwagala n'abaana be naawe omusajja amuvinga on ekyo kige obulamu bunyume abantu banakitwala batya because abantu kati kyogambye babadde tebakimanyira abanyi bagamba Rebecca nga mwenye nasigula bawamunne kati mwe mukoze music abawala abenzi mu ndongo bangi mubenza abo Chosen Becky talimu abawala abenzi betumanyi mu Uganda bwana abagaba keke abayimbi Chosen Becky talimu ngojjango bakubuuza abayimbi abakyasizo gaba keke mu Uganda ngoleta Chosen Becky ngoleta basitabu wa natoro baani neddoba olimba aba abawala tubalaba beeyiribira bekutobera sente zaabwe Chosen Becky yeeyiribira mu mulaba kasente ke mukalaba nga yekeeyiribira senga yali ayagala abasajja yali asobola okubafuna because ye nga artist abantu ba attracting mu bulamu bwe baba bangi mugiramu n'abagagga ne lwaki abaleka kubanga tali after that because omukazi omwenzi kizibu nnyo kulaba musajja alina sente nga amukwana n'amugaana ngwa mukazi mwenzi kizibu Chosen Becky wamulabye ddinga aguluba n'abasajja abagagga nti azze bajja ko sente zaabwe kyogamba tebamukwana nga nange nina yabali bantuukiridde abawera nga baagala Chosen Becky nga ate basajja bagagga nga bamwagala naye takkiriza kubanga she's for love tali mu ebyo byakunoonya kunoonya basajja bagagga si mwenzi ekyo nkikubuulira Chosen Becky si mwenzi senga abadde mwenzi nandikubulidde abenzi babeera abali mu ndo nga bayimbi abenzi tubamanyi Chosen Becky si y'omu ku bo awo wennyini atuulira Kadiru oli Rebecca onani agenda okusala okudda mu ddiini ya munne Rebecca yanaasala oba Kadiru anaasala agambe mukyala kudde mu ddiini ndowooza n'oli naye abaddewo naye abadde musiraamu naye abadde musiraamu kati weebuuza nti kimanyi ebyo biba byabwe baagalana babiri waliwo abaagalana akugamba I respect your religion sigalayo nange respecting mine sigaleyo kati oluusi ne muzaala abaana ne musalawo abaana tubakulize mu kino oba tubakulize mu kiri bw'osobola osigala mu ddiini yo ne then abaana ne mubakuliza mu ddiini y'omusajja waliwo abakikola bwe batyo ng'omukazi ali mu ddiini yo asigaddeyo naye abaana ne babakuliza mu ddiini y'ono oba omukazi n'asala n'ajja naye wali omukwano nze kimanyi byonna bisoboka Chosen Becky waba akusiramuka asobola osiramuka newankubadde nti mulaba nnyo emutundu eyo okumujja emutundu wa Pastor Tom kiyinza obeera ekizibumu ku muntu ng'agenda asabire wa Pastor Tom eyo mujjayo mutwala mu muzikiti ndabawo akazitaawo ak'amaanyi naye ate kyemanye wali omukwano byonna bisoboka asobola osalawo n'akikola naye nze kyenjagala kuba ndabyeko abawangadde nga oli ali mu ddiini era nali mu ddiini era basobola okubeerawo era tulina kubasabira na kubaagaliza birungi agimuleete fitina abaana bwe bagirira bayita ekibuuzo nti engeri ono omukulu gye yaliwo ate nga n'oli waali bakole DNA ng'obudde bukyali omukulu Amiri ategere balina okuwa obuyambi abasigala ku insurance DNA teyeetaagisa kati kuba baagikola dda ani yakola DNA Amiri yagikola dda abaana bonna babe basatu nono omuto n'asembayo naye wuwe kuba omwana we bamukolera DNA kuba issue ya Chosen Becky njukira bagenda awe ewandegeya okukola DNA minisita yasasula ne ssente ezo saagala bimuyingiza mu kwata byagala biyingiramu naye saagala kugenda ne minisita yasasula ne ssente zakola DNA lwaki nti omwana ono yasemba yali muto nnyo nga Becky tayagala bamufumite ng'omwana muwere era n'akaaba nnyo n'agalwa kiri mukole bali ababiri naye ono omwana akyali muwere nnyo mufumite empiso zammwe zino kati nga maama ng'omwana yali muwere nga wa myezi bwezi n'agaana naye paka bwe bamugaa tewali kyakkola naye bamufumite era naye ne bamufumita naye ne bamuggyako ki samples era bagenda okukebera abaana bonna nga ba Amiri era ekyo tewaliwo okubuuza kyevudde gamba nti omuntu ajja nagaa nti Chosen Becky mwenzi oba olimba omwenzi yoyo akuzaalira abaana bonna nga babo omwenzi yoyo
omwenzi oyo gwotawa wadde 10 gwotalabirira yenga yakuteeka namu ssente ezize enkalu n'akubeerera webbanga lyonna n'akwagala n'akuzalya n'abaana yoyo gw'oyita omwenzi really insurance yekyaliko ssente ebyo ssente ezo nange lwakuba kale ebyo byabufumba nnyo basaagala bingiramu ebyabo ababiri n'ebyo ssente ezo zaali za minisita yali akireese ekirowoozo ng'atadde akazito ku mulenzi ng'amugamba saagala bintu ebyo byemukola ne muzalazaala mbaana ne mubalekawo beerako akasente k'oweerezaayo kyatandikawo nga tumalako omwaka nga Septemba awo era n'awaayo emyezi ng'ebiri esatu awo ng'ateekako ssente naye wajja n'akola ki n'alekeraawo kubeera naye Becky yajja n'ayogera nange n'abiŋŋamba ne mugamba nze bannange kasita ssente sizobadde oyagala ssente zaakuwa tezicontributinga wadde kwota ku ssente zoweetaaga okukozesa okulabirira famire yo n'abaana bo ku ssente zoweetaaga nnyingi okuweerezaayo emitwalo 7 n'akuweerezaayo 5 n'akuweerezaayo akakadde after months tekigenda kuyamba because ezo ssente tezikumala abaana ba Chosen Becky balwala nnyo bwe nkulaga bills zaasasula ez'eddwaliro buli mwezi nnene okitegeera kuba nze mbirabo oluusi ne muyimirira ku pharmacy ne mugenda n'agula eddagala naye ng'olaba eddagala lyagula nga lya bbeeyi kitegeeza nti zino ssente zaakuweereza mitwalo 5 sizo weetaaga ye yakimanya nti sizo yali yeetaaga kyova nti Becky takizanga namu kireeta kukiremerako nti waaye nga tokyampeereza ssente nga waweerezaako emyezi mitono n'okoma because yalaba nga tezirina nnyera kyenyyo kyezimugattako n'akireka naye nga ffe yatugamba nti yali yakoma ddadda okumuteerayo wadde 10 naate ebyo Becky si ssente ze yeetaaga ezo mwenna mukimanyi obulamu bw'aba celebrities obo ne ssente ze batambulirako okubeezaawo abaana baabwe famire zaabwe ssente ziba nnyingi naye nze kyemmanyi yali akikola lwa mukwano kuba yali akyayagala omusajja ng'anoonya ebintu byonna ebibagatta n'omusajja era bambi olaba nti simanyiiyo era kyova nze kisinga n'okunnuma kwe kulaba omusajja najja n'alaga nti omukazi abadde tamwagala really genda omubuuza omuntu yenna yali akozeko ne Chosen Becky oba yali abadde ku lusegere lwa Chosen Becky yayagala omusajja taata w'abaana be yamwagala ng'omusajja ng'akulaga oba tolina wadde 10 oba tolina ky'oli ngenda kwagala yayagala omusajja nga ne bwamukola biki kuba lwe ebintu ebimu bye nalaba nga ne wobeera muwala omulala nga bw'oba bimukoze tasobola sigalawo omuwala Chosen Becky yasigalangawo because yali ayagala omusajja oba miggo oba kiki ng'asigalawo paka olumuba kwe twali emitiyana lwe yagendera ddala n'agamba leero nkitadde twali kumukola emitiyana n'azirika kati kwolwo n'agamba leero nkitadde complete twamubuuza what happened n'atugamba omusajja nkubye ebikonde mu lubuto n'azirika you get bwe yadde engulu ne bamubuulira ebibaddewo n'agenda n'ayimba n'addamu n'azirika maama we n'amutuuza maama wa Chosen Becky n'amugamba kati nno ekimala kimalawo mpozi ng'oyagala kufa you get kati that is when n'agamba kati nkitadde naye giri gyonna emyaka bambi oyo omuwala yayagala omusajja yayagala taata w'abaana be yamukolera buli kimu era nze kyova olaba ekisinga oli nayimya mukame n'agamba oyo mukazi ate tanjagala abadde mwenzi gwe Becky nga yayagala taata w'abaana be kivudde gamba nakutandise nkugamba Becky yali alina omukwano ogwa ddala agulina ogwa ddala wadde mwagalwa we wadde ffe bakyaliire atulaga omukwano ogwa ddala alina obunafu bwe tujja gamba talina bunafu alina obunafu bwe naye waliwo n'ebirungi byalina ebirungi byalina mwe muli omukwano agulina era oli bwajja naga omuyaye alina abasajja omwenzi oyo azaala abaana bonna nga babo yoyo omwenzi oyo aleka abasajja abagagga n'ayagala gwe omwavu oyo ye mwenzi oyo